chingambi mchitwalira da domestic violence yo msajja akuba omukyala nzenga bwe nkitwala abonyaabonya bana abasajja abonyaabonya omuntu n'otuntuza omuntu naddala ffe abakyala tutuntuzibwa atali nze naye ekyo kyambadde ekitiibwa ky'abakyala mbakiikirira abakyala naddala ba abani eri abakyala ba bulijjo bamama baffe abo bayita mu kusoomoozebwa kw'amaanyi nnyo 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 abakyala ba bulijjo ba abani eri kati ffe tuli eno mu executive area kati kwesibeega nze ono tuli mu executive tukubwa tukubwa nga tunoba nga tufuna omulala tuli ku market naye kati bali beebibya aba abani eriya okujjako nga gomu wasizza ate nno ne gwowasizza si mwangu abakyala abali e Bulaaya sente eyiye yawukane n'ey'omusajja towa musajja sente nze ebyo nabikomya ku medisento ngo yanziba gaali buto bambi na maalo n'obuto nalina emyaka 19 baabe emyaka 16 abakyala sente eyiye yawukane ku y'omusajja abakyala omusajja ne bwakulimba ki sente eyiye yawukane muwe emitwalo ebiri zimumala tosukkawo ngakitegeera zibedde ebintu ebyo omukazi n'omulaba oludde n'omusajja myaka 7 oli kukayumbako okalwanira n'abaana abagobye afunye omugole oba wali kuki abakyala bino ebintu by'okuddaawo nammwe ne mukaabira abasajja nabo ne yakaabira bulunoke omusajja ne bwaba wa myaka 7 bakyala nyongera okujjukiza MP mwenna nsuubira bayigawe lw'omukaaga okulaba abakyala bannaggwano n'abakyala abali mu katemba n'abayimbi abayimbi balisinga abawala babonna bonolaba abayimbi banyigida naye tebalina wadde abalinga abalina ekisira tebalina wadde basajja abagira kwati bannange mujje mujje tugenda bayigiza ebakwata abasajja abasajja ennaku zino najo misege abasajja tebakyagambwako musajja nga akukuba nze kisinga okunuma mu domestic violence musajja kukuba mukazi kubanga nalaba oyo taata wakiza nga akuba maama wange emwogedera bamuyita kafeero yakuba mama wange 9 mu 9